Thank you. Tutaasiza obuwumbi 30 biliyoni zo tunoonyereza ne tuzirondoola ne tuzizuula we zaabulira, abamu ne tubalagira bazikomyewo, abalala twabatute mu kkooti, kkooti n'ebalagira bakole ki, bazikomyewo, era ennyingi bazikomezzaawo naye ezimu tebannazikomyawo. So tugenze okwetegereza mu bitabo byaffe ng'abantu bangi be tubanja gavumenti beebanja naye nga tebatuukiriza buvunaanyizibwa yadde ebiragiro bya kkooti oba ebya IG. Naye ekibadde kireeta ekyo kubanga tetwalinawo nkola, tetubaddeewo na nkola ya nkalakkalira ya kulondoola biragiro bya kkooti yadde ebya IG. Kyetuvudde tusalawo ne tuteekawo akakiiko ke tuyise Follow Up Unit ng'akakiiko kano oba unit eno omulimu gwayo gwa kulondoola biragiro bya Inspectorate of Government okulaba nti byonna biteekebwa mu nkola. Tuwadde abantu bonna abaliko ekiragiro kya IG oba ekya kkooti nga kivudde mu kuwaba kwa IG nti mujje mwetereeze, mutereeze ebitabo byammwe. Ekyo tukiwadde emyezi egi ebiri. Bw'otookikolera emyezi ebiri, tujja kufulumya mu nkalala z'amawulire ne gazette.